sawene yinyini kugenda kandi ko kufumba enkoko ya feno bwobanga oli eyo nga tolina grilla ng'eno osobola okukozesa frying pan ng'eno awaka kusigiriyo sawene yinyini nyini tusooka ntuteekeko kabuto yokateekako enkoko yaffe Aquí en Coco y Afeno. Era. Como en el Sigiri. Me frying pan en Coco y Afeno. Mudachi cartano. Evemazo colachi. Evemazo cuya. Era. Wano. Abalayi baffe ndowooza mulaba egenda ekyusa langi olw'ebirungo biri bye twataddeko era nga mbajjukiza twataddeko omunnyo neteekamu akanzaali neteekamu karoyiko neteekamu mixed herbs kalangira ddala Bwetandika okumyuka. Ewekulaga nti eyidde. Mexican chicken salad ono kyekimu ku bisookera ddala ne tunabakuletera nyama ya feri ono ya Brazilian gundi kugamba eba eneringa starter ekitandikibwako ne tunabakuleta kijjulo kyennyini Tujirinda ne kamukamu kone kala. Tukiriza kasupu kafeka no kutambula obeero kakunganya n'olyoko kyusa. Wano mbajukiza tuli wano ku program eyokufumba n'ogabula ku Bukedde TV wano abalabi baffe eyakatweyungako tuli wano tukola Mexican chicken salad wetugenda essaawa eno yennyininnyini enkoko yaffe etandise okubrowninga kugamba okufuuka eya kitaka okumyuka olw'ebirungo biri bye twagitaddemu Ndowooza era mulaba tuli mu ddakiika nga ssatu zigenda kuwera ddakiika nga nnya. Kati mu kaseera kano tugirinda kaluba nnyo eyidde era emyufu nga mugiraba langi ekyuse ke kaseera kennyini nnyini dakiika ttaano nga tugiteeka kasowaani ebbali tetugenda ogigabanyizaako nga tuteeka ku saladi yaffe Enkoko yaffe eyidde kati nga tugireeta katugiteekako mpola
mumabali mabali ne omuntu yenna jukira twakoseza kubunzali omuntu yenna nga mulwadde wa alsa twalibadde obunzali buno nga tubwewala n'ebirungo nga cumini obwewalira ddala okubiteekamu n'okusakara yuko kokka ne mixed herb. Kakati emmere eno gyebera ddala enkoko eno abaana ba Brazil tebaagala nnyonnyo bintu bisiike nga bukolabyera bwe tukozeseza ebikoola byaffe ne tuteekamu ebirungo bitono bikuwera ddala kati gw'omuntu omulabi waffe ali eyo n'osobola okulaba ng'olya emmere ennungi etaakuleetera buzibu bwonna obeere ng'okuma obulamu bwo nga bulungi. Chicken Mexican salad ono yasookerwako tuleeta buleesi ekijjulo kyennyini nyini tugenda kutegekera ekijjulo ekiddako kino kyakutandikirako butandikizi kyekikulaga nti wano ku Brazilian style endya yeeno etutandikirako ddala. Omaze okunywa ofunyeyo kacyayi obaako okunywa oba mazzi oba ka juice tuleeta ekijjulo kyennyini kyetuyita main course mu kifo kino kibayita gaucho Brazilian grill. Kankati nga tumaliriza okutegeka Mexican salad yaffe eno tugenda kujjawo emmeeza eno tukuume obuyonjo nga bwetuleeta main dish yaffe eyitibwa rodizio. Chef Felix, tuyonje emmeeza eno tukuume obuyonjo Muri yo malungi.